Oya kwe nosoberwa wamma obulamu ne bukawa. Embeera ne kulumira ng'olwazi n'oyita nga tewali akuyamba. Obulamu olaba bugenda n'osalawo ekiba kime. Noyiya ku kano noyiya ku kali opangirire ozimbe future naye biganye. Terran Studio. Mulimu obulamu mulimu essuubi mu Yesu ono. Yesu mwekwate. Ebyalema abasawo bikulemye naawe bimukwase. Yesu mwekwate. Tosuubira kufa suubira obulamu mu Yesu ono. Yesu mwekwate. Tosuubira bwavu suubira obugaga mu Yesu ono. Yesu mwekwate. Tosuubira geyeena suubira eggulu mu Yesu ono. Yesu mwekwate. Tosuubira kyalo suubira ebibuga mu Yesu ono. Yesu mwekwate. Suubira mabanja suubira okukola mu Yesu ono. Yesu mwekwate. Waliwo ebiseera nze bye nzijjukira muli ne neebuuza awo nayitawo ntya ennyanja y'ekyanga eryato lyamenyeka abangi bakaaba naye twawona bwe twamala okuwona ne tutuuka emitala wamma ne tumanya bayitayo merita kuba bwajoza eryato ffe bwe twekwata ye Yesu waffe atabbira mu mazzi atumala ffenna ayamba bonna alokola bonna omwe wakuyamba. Mulimu obulamu mulimu essuubi mu Yesu ono. Yesu mwekwate. Wekwate ku Yesu osomoke endwadde ofuna okuwona. Yesu mwekwate. Wekwate ku Yesu osomoke geyeena oyingire eggulu. Yesu mwekwate. Wekwate ku Yesu osomoke obwavu oyingire obugagga. Yesu mwekwate. Wekwate ku Yesu osomoke amasabo oyingire ekkanisa. Yesu mwekwate. Wekwate ku Yesu osomoke okunyomebwa ofune ekitiibwa. Yesu mwekwate. Yesu mwekwate munange mwekwate nze namwekwata. Yesu mwekwate. Stuart Production. Obulamu lugendo lw'entambula nze manyi ndituuka mama. Tonsekerera mukuba nsiranye manyi ndituuka mu magenda gange. Yesu wange ataddewo omukono okumpisawo empita wazibu. Bwe kyoyita embeera gyendi ye bw'ayita obujulizi manyi ndituuka manyi ndituukira. Obulamu madaala tuba twambuka abalala baka. Tosekerera lemeddwa okulinnya obakkirira. Abalala bawanukayo buwanusi nga ffene ne batikira wansi. Gwe n'oseka mbukuba wamala naye wuliriza oyalemeddwa okulinnya manya kino nti kyalaga wanene entabo limumaze okwatika omanyi kyobaddiya lino naye abantu bomuyambe lino naye abantu bomuyambe abantu bomuyambe tuli mu lyato muyambe bantu bomuyambe muyambe. Mulimu obulamu mulimu essuubi mu Yesu ono. Yesu mwekwate. Wekwate ku Yesu osomoke endwadde ofuna okuwona. Yesu mwekwate. Wekwate ku Yesu osomoke geyeena oyingire eggulu. Yesu mwekwate. Wekwate ku Yesu osomoke obwavu oyingire obugagga. Yesu mwekwate. Wekwate ku Yesu osomoke amasabo